went, procured a plane, well knowing it will not function. 12-seater. Is it 12 crew? 12 capacity crew, including Nani, crew members. If it was a fighter jet, we would say it's okay. But for aviation purposes, was it an ambulance? Was it what? And you spent 28 billion. This damn thing has moved 117 kilometers. I think these 117 are just for routine service testing. Because once you have it there, routinely you have to fly it and see it is in better. That means it has not been functional in any way. And the gentleman gets moved to another ministry. And just move like that. Now from here, he will give us the details of who else did what. And it's not an issue I'm letting finishing it up here. After that report, I will summon another committee. We are going to follow this to the latter. Because elsewhere we've been very hard on other lesser people. But you can't find this kind of wastage of resources. You buy a plane, you say, knowing it cannot. He asked a fundamental, did anybody go to inspect? I see these 190 flying in police helicopters. Tell us who is entitled to use a police helicopter chopper. I see these MPs here, Sujui, quite often. They land in my area there with the police. They call him on Unigi, now the man lands a police chopper. So tell us, because this abuse has moved from vehicles to police helicopters. We are going to tackle this one of a plane. It is the next one. But tell us, who is entitled? Because I also want to have a ride. Who is entitled to have a police chopper? And what is the procedure? Because I quite often have been witnessing around. You call somebody for Nigina. I've seen the some fellows here, I will not mention who. The man lands a police chopper. Mr. Chairman, maybe hire them. Are they for hire so that I know how much I must pay? Yes. Is that also under you? Traffic? No. Who is in charge? NTR. Madam, tell us, Deputy, who is entitled to? Because these are state facilities. There should be a criteria who in Uganda can ride in a police helicopter. Under which emergency? These days, we are going into campaigns. Quite often you will see these, I don't want to mention yellow fellows. Because fellow, you call him, he lands in... But yellow guys have got their own helicopters. Which one? Police. I see police helicopters. Are those official motorcade? State motorcade? So, madam, tell us, you can't come here as if you are going to a tailor shop. You know the IGP is properly dressed, the PS is passed properly. These are in uniform. For you, you are saying, those senior six. Anyway, but for the first time. You continue, tell us. Oh, you came in a chopper. Honorable Chair, sorry for the bad dressing. I am Commandant Police Air Wing. Police helicopters are always hired and chartered by the MDAs, ministries, departments, and agencies at a fee. And that fee always termed as non-taxable revenue for the police. That money goes to the consolidated fund, and whatever happened to it, I'm not well versed, but that's the trend. Bansasanya obuwumbi 29 ne bagula akanyonyi katwala kona kagendamu abantu 14 12 ng'okutadde ne ba pilot ne bakulu. Kitegeeza akanyonyi ako tekasukka bantu 8 bakatambuliramu. Ekyokubiri, bagula ennyonyi nga tesobola
kugwa ku kisaawe kitaliiko kolansi ng'ate bagikoze kola wano waffe munda. Kati ebisaawe ebisinga obungi tebirinayo kadde katama kanaakamu bya ttaka. Kati ono yagula ennyonyi eno yali akoze mu luzungu kye bayita obwetaavu bw'ekitundu bw'ensi n'amanya nti ennyonyi tugyetaaga. Kyova akavuna bagigula yakatambula kilometers 116. Kitegeeza buli mwaka etambula kilomita 6 zokka, era ndowooza egyo bwe bamala ogikola saavisi ebuukamu awo waggulu ne kaddamu ne kagwa ne bakapaakinga. N'olwekyo olabira ddala kyono yalinawo amalyansimbi kyagala okuyisaawo n'agula ennyonyi poliisi gye yali teetaaga. N'olwekyo ebyo bibadde bikolebwa bantu bangi mu bitongole bingi. Kati ono Kyalugonza tugenda kumuyita mudagidde CID wadde wa poliisi ne CID yennyini yamunoonye. Kati pulidde yagendeyo Ministry of Finance eyo ajja abitebye, ate tugenda kuddamu okunoonyereza lwaki baagula ennyonyi. Bonna abaakirimu bateekwa okuba nga bavunaanyizibwa okuba nga baayonoona n'okudiibuuda ensimbi y'omusolo. 2019 baagigula emyaka 5 emabega, approximately tetambulangako, eri awo terina weegwa. N'olwekyo ekyo kya ndowooza, naye kati bino byendabye moditi kugezaako kuteekawo mbeera nti bagitunde. Naye ne bona ogitunda kati akanyonyi bwe katyo ogenda kaguzaani. Tekalina nnyo makulu. So in brief eggwanga lyafiirwa, kyova olaba abakulu abo tubatumizza. Ettaka naddala poliisi tugisudde ng'ettaka lyayo lyonna okuva ku nsambi ya Barakisi, Kabalagala, Naggulu, Iganga, Jinja, Arua. Ettaka lya poliisi lyonna we buliri. Tebalinaako tayito, teririko fensi, tekuli bugwe. Agamu bagawaddeyo naddala eri Naggulu, baliwaddeyo ku eryali erya poliisi kati bondi za mmotoka. Ate abapoliisi basula mu kanyigo bwe kati. Olwekyo tubazudde nga baagira. Ettaka lyonna basobola oddifiirwa, tebalinaako tayito. Naye ate baspendinga akawumbi kalamba ne miliyoni 4 kubanga bafuna tayito. Naye tubasanze nabo nga bano badde beekwasa nti ssente z'omusolo baazitwala mu classified. Naye tubasanze nti baddira ssente zaabaweebwa okukola ebintu eby'omuzinzi, tebaazisansanya ku bintu ezo eziwerera ddala obuwumbi 48. Amayitire gaazo tegasobola gannyonnyola kubanga bwe tuzudde kiri kyali batugamba nti bazitwala mu classified. Tugenda bazuula ng'ezaagenda mu classified, auditor yazoogera bulungi nti zino zigenze mu classified nga teziwera na buwumbi 10. Kati kitegeeza ziri endala zonna baadde batuyisa ku litala nti banatugamba classified, engeri gye tutatunulayo ekyo nga kyova bankubira Parliament omulanga naddala Speaker akkiriza akakiiko ka classified katuule kasobole okutunuulira ku mudidi ogwo gwonna gwe beekwasa tegugenda eyo ng'ate tewali azitunulako.